Solidarity forever. Olwalera basomesa mu ggwanga beegasse ku nsi yonna okukuza olunaku lwabwe nga lubeerawo buli nga 5 omwezi ogw'ekkumi buli mwaka. Mu lukungaana lw'abamawulire abasomesa ba ssaayansi lwatuzze bwayise mu kibiina kyabwe ekibagatta ki Uganda Professional Science Teachers Union bagamba nti abasomesa bayise mu kusomozebwa okw'enjawulo olwa gavumenti obutabateeka ku mwanjo mu nteekateeka zaayo. Kugamba nti abewaguru basalireyo eyo waguru ate nga abasomesa tibategedde kiki kisaliddwako oba tebawulidde abasomesa kiki kye balowooza kubanga abasomesa be balina okukola implementation ya decisions zino ze baba basazeewo. Kati bano baagala gavumenti esoosowaze nnyo abasomesa mu nteekateeka zaayo gamba ng'okukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezizimba eggwanga okuteeka ssente mu bibiina byabwe by'okwekulaakulanya wamu n'endala. Abasomesa be balina okukola implementation ya decisions zino ze baba basazeewo. Ekyokusatu tusaba gavumenti okusa obwesige mu basomesa buli programs gavumenti zeba nazo esobola okulaba nti abasomesa ebasaamu obwesige nebawa bye basobola okukola. Tusaba gavumenti okuba nti esanyo ensimbi mu basomesa abatandiseewo ebibiina nga sakozi gavumenti ebateremu ensimbi. Okusinzira ku mugiga Eroni Sabawandiswe ekibiina kino agamba abasomesa bayisiddwa mu nnyamaaso era tebakyalina kitiibwa mu ggwanga. Kyokka ono weyebaliza bannamawulire olw'okusaasaanya ng'amaloboozi gaabwe buli lwe bavaayo okwemulugunya ku nsonga ezibaluma era ne beebaza n'omukulembeze w'eggwanga okuwuliriza okulaajana kwabwe okw'okubongeza omusaala. Okulaba nti yatuukiriza obweyamu pulezidenti bwe yali yakola obw'okwongera emisaala egy'abakozi abasomesa aba sayansi. Kati bano bakutongoza sako yaabwe essaawa yonna wabula bagamba gavumenti erina okugivujjirira bwe beeyagala eby'enjigiriza ebiteredde. Abasomesa ba sayansi bagamba nti si bammemba mu kibiina ekitaba abasomesa mu ggwanga ki UNATU era ne sako yaabwe UNATU tegirina mu mukono. The science teacher. Not for UNATU. Number two. Science teachers you see here and those across the country are no longer members of UNATU. Ate ye ssentebe w'ekibiina kino Elongo Vincent agamba tebasobola kugatta bibiina by'abasomesa birala byonna mu kino ekyaba sayansi. So the union is for all scientists in education institution apart from university. Bagamba eby'enjigiriza by'eggwanga byakuterera singa minisitule y'ebyenjigiriza efuna abasomesa bali ku mulembe. A timing ekendedde abasinga basinzidde nnyo ku mirimu gyabwe mu masomero gavumenti gye yabasindika n'olwekyo mu myaka egitali gyawala tujja kulaba kiki okusalawo kuno kyekuleese eri ebyenjigiriza. We lutuukidde olwaleero ng'omulimu gw'obusomesa gujjuddemu okusomozebwa okutali kumu newankubadde gavumenti egamba nti ekola ekisoboka okuguddaabulula. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukulumu.